Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mulimu tya ba maifero ba kadama bangu ba kyo mwenna. Mirimu jigenda jityanze nabaawukanako. Nali ndowooza ndi kikuba paka paka. N'ekirabika. Egyo emirundi ebiri gye nakubako gyamala. Ne bankotogera. This is part 4 about my story. Kuba nakoma ku part 3. Twakoma nga mwami galabuzi ba wange atusasulidde n'omwana tuyingidde mizannyo bwe yamala tusasulira yangamba mami mugende mukwate ekifo mumale okukwata ekifo oluvannyuma emizannyo weginaba ginatera okutandika ngenda kukomawo mbakole ki mbegatteko twamulinda titwamulaba fenitulowooza maybe ayina stories ayina programs nitumulinda atukime esawa yo tukima we yatuuka najje natupikinga natuleete waka wabula kye tutategeera nti wano mutuleeta mizannyo ye yaddayo ewaka kati ye bwe yaddayo ewaka n'akola atya n'asobola okufuna obudde obukola ki obunoonya ssente n'amala okunoonya ssente n'aziraba n'akyusa security light n'agijjamu balubu eyaka naateka mu balubu enfu kati ffe tugenda okutuuka ewaka ndaba ettala ly'omunkoko lyaka ate likwategana ne security light ewaweeru mubuuza dadi lwaki ettala ly'omunkoko lyaka ate ngeri ewaweeru teryaka kivudde ku ki kweye nga ngamba kirabika lyakoze eki lyakubye which is okay nankireka nga ngamba maybe lyakubye naye nga twalese lyaka kuba twasimbula ewaka ssaawa emu ey'olweggulo tukomawo ekiro ssaawa 7 emizannyo egyo gya nabbosa giwedde kati puroguraamu yange yali yakuyingira mu nkoko kuzongera mmere ngenda okugulawo bwe nti eddinisa nningiza mu katimba k'enkoko ng'emmere ekyalimu kwe kumugamba daddy emmere ekyalimu mu ki mu bugundi mu bukoko sigenda kuyingira mu nkoko naye gulawo tuyingize piki tukole ki twebaka olwo n'omwana tuli naye kamugamba kamala okukola wano susu kumbe ye yali yamaze dda okutegeka agenda okuntema ng'ali ku gulawundi kangamba abagenda okuntema kuba abasuspekti abo bali babiri nabo bakwatibwa nga bali ku gulawundi kati bwe babeera nga bali ku gulawundi nze simanyi ngenda mmanju olwali okusitama bwe nti ku toileti ba my dears eyali ayina okuntema we yatandikira kuba yanjigira ku mugongo teyanzikiriza nakola susu yanjigira ku mugongo n'atandika okuntema.